Mbalamusiza akuba nange nze waswa Emmanuel muri mutya nsubira muri bulungi ku Facebook waswa Emmanuel webale kutugoberera webale akadde kotwa webale nyembi mujo webale byokula byonna no sharing no subscribing no liking no commenting okolo muri mugwa amanyi tuwagala nnyo bye mukola bye mukutugoberera. Thank you so much. Kakati ngabuli jo Facebook waswa Emmanuel mbirayo nje tunyumizeke ebintu bya protein mpola mpola ezizina ziba zitambula pola pola bagula mwe bagula na babukinga odakula gulo wala bavubuka abavuddeyo banonga beyise ba male sex workers ba malaya abasajja buli jamu banyi ba smart wire nga siba nyite eri abasajja abasamba ogwensimbi gada wake omulembe omutebi guno mulembe buzibu nyo okitegedde guno omulembe omuseveni gwa tabu guno gwe omulembe gwe zaso okulirako abasajja ne bavaayo mulujjudde publicly ne bagamba nti bo ba male sex workers bamalaya abasajja nengamba ekirunga kituufu abasajja gye bali betunda mu bakazi but to a small extent okitegera andi balina engeri gye bakikolamu teri nnyo. Tebali nga bakazi nti ojja kuva wano ogende ku Brazil e Kawembe, ove wano ogende katugambe Makindye, ogende ku speak, ojje basangibwa ina kulabye wawawa, osange abakazi kabayi miridde. Okitegedde? Nti mmeka nti waya, nti mmeka tano, webe ati, umanye bibi mukola ku street sales. Ku basajja be kibadde common ekyo, mbadde sikyuli ya nkoti walo market, eya basajja gye bayimirira. Aha. Nena ade ndaba story yo obwana na comedy nga ngamba gulede ali wanga simulabe ku list. Ningamba chichicho nje tulipo. Na ye abavumuka bano babadde basatu bakoze press conference. Ni bagamba mbo they are male sex workers bamalaya abasajja. Era mbu basaba government ekisooka etongoze omulimu gw'obwa malaya nga bolaba ensi nga Brazil, Philippines, Indonesia, Malaysia ezensi obwa malaya buli official baba nezitaga era oli abeerawo nga ye omulimu gwe kutunda kaboosi okitegedde kakati ne bano baagala abasajja babaligolizing kati mbuuza abakazi batunda kaboosi oba batunda bugundi kati abasajja watunda ki kubanga mbade manyi nti musajja yagula nagula abakazi kati muuza abakazi musajja bana betuna namu abakazi mwe mbagula oba me kiri Uganda wano kitokota kisani kile bagambe bagala abaligolizing nti omulimu gw'okwetunda gobere officially mubakoye kisoka okubabula okubasosola n'okubayisaamu amaaso. Nti omuntu yenna kasaba kizuula nti oyo asamba gwa nsimbi oba atunda bugundi njagala nnyo okwogera ekigambo ekyo naye maama mundeke nkyogere nti obeerawo ng'otunda bugundi njagala nnyo kyogera naye mundemeso kyogera kati mbadde nkyabagamba wamma tusogerodde ku mulamu bw'obeera ng'oli awo ng'ogwo omulimu gwo kutunda kaboozi olyenga yiye ku kkubo baagala mu mulimu gwe legalized ng'oli abeera awo ne bambuuza ha mugwanga tunamu bamalaya abameka bawana omusolo mu gavumenti nti ha tuna bamalaya 15 oba tuna 8 nga balina association batuwala bagamba nti baboolebwa nnyo nti ona gy'obeera oli kasita kimanya nti gundi oyeetunda bamuyisaamu amaaso nti omulimu gwabwe ogwa bamalaya gwe mulimu okusemea okubeera ogwa wansi whereby abantu babayisaamu nnyo amaaso baasabye ekira ne bagamba nti baagala abawala bonna abaakwatibwa ku sex party eno yali ekireka gavumenti ebate bagamba mbu bamalaya bokka abakazi si be beetunda nti n'omuntu agenda kukuba n'ogula malaya mbu naaba weetunze ekyo mbadde sikimanyi ate obaze mangezi neegula ate lomba neetunze eti nga bagamba nti how comes nti group sex party yali yakirindi naye how comes nti bwe batuuka ku sex party baakwatibwa bawala nga 13 kati kuliko basajja atenga kutabibulaga bali mu kirindi nga having sex kakati bo baddawa
abasigadde abasajja kati nga nabo baagala banawala batiibwe baleme kuvunaanibwa bokka. Those were these guys' words. Na ye, ensi etabuse. Hani waliwo ebintu byebadde simanyi nti byapeninga mu nsi. Na ye, kituufu bibeerayo. Of course, abasajja beetundamu mpola mpola. Naye mbadde sikimanyi nti someone can come out. Abasajja abalina jetik ne bayimirira ne bagaadize neetunda. I couldn't believe that. Naye ebyo byabina biri Kampala wano. Ate kyasobola okunnuma ne baba broadcast. TV namba National TV ne ba. Mwatulimbye munyo namba ba TV mulimba. People have things. Ebyo byebisobola okuyita ku mpewo. Naye oli n'akwata program ya bamalaya n'agisa ku mpewo. Ndi naye mutulimba nnyo. Kati abavubuka bafa abato. Abakula tubwa kifaananyi ki abavuka bali ku myaka 19 tebagala kuba kwetunda nabo sirimu kati kwetulwanyisa tunaasola tutyo muggalawo aveewo n'endwadde z'obukaba kweka ebintu byewunyisa. Government has to step in. Ensonga ezimu nga zino gavumenti endi okuvangayo neyitaviirawo ku nsonga zabyobufuzi zokka. Olinajja ku National TV n'agamba I'm a male sex worker. Man, something is wrong in this country. So, bwe kutebe guli, baga mabona akawunga tebafu na mamalaya abana abasajja. Ilaba lalina dembeli abana, baga la bakula association ya mamalaya abasajja na abakazi. Tuwe tumanyi debati blaka kaya chikiri abakazi. Na hini bado babosi, bavu deo, tipa chikiri abasajja. Gwinobila kwa wakuzo ukula mulimuchintu nda kabozi.